Bizonto obligated service. Tutula poloti mubale kadde. Abandi abakoye okuzaala. Tubateeka ngaweta kusemana. Tusumuza posita tu. Ate ng'olibiro. Tuyigiriza okuwemula. Mulole ez'enjawulo. Lebo ya full figure. Osomera wiiki emu. Lebo ya Zera Nyanzi. Ziba wiiki mukaaga. Lebo ya Justin Nantume. Ziba wiiki 2. Tukukyusa eggwanga. Mu nnaku 2 zokka. Okufuula omunyankole. Ng'oyigirako okuwanda. Mitwalo 8. Tukuyigirizako poliisi. Okufuula omusoga. N'oyigirako n'emputu. Mitwalo 6. Oyigirako n'okusiiga capati. Okufuula omugisu. Nga n'enga bwegenderako. Ekyo kisinziira ku mugongo w'ekikuta. Asooka okunyigibwa. Ng'akatolubwama. Sente zeeyongeramu. Kuba naawe okiraba. Okufuula omuganda. Nga tukuyigiriza enkwe. Nga tukuyigiriza obusezi. N'okukyalira ensigo. Nga tukuweerako n'ekiyindo. Ekyaffe ekyagabanda. Ekiringa ekikofiira. Kyamwami Musseven. N'obufere ng'omuyiga. N'oba muganda ajjudde. Wereeta kakadde. Ebyaffe bingiko. Okufuula omunyarwanda. N'obulukutanga kiira. Wereeta ataano. Tukukyusa eggwanga. Ati ebiwedde. Katutumire ku bantu. Tutumira abakazi. Nga bw'oba ojja wano. Olina pafyumu yo. Gye weekuweera enjawulo. Nga wagigula bbeeyi. Nga yakujja mu komedi. Tutumira abakazi. Nga mweyasika engoye. Mujje musabbalaze. Mwebale omulimu ogwo. Tutumira abasajja. Abatudde wano eno. Nga buli mukazi gw'olaba. Omwegomba nnyo. Naye ng'opimamu. Nga kirasa ensuse. Nga n'okusituka waawo w'oli. Awo wootudde awo. Toyinza kukikola. Wenna weereeza oti. Tutumira ku bantu. Nga wootudde awo. Tokkiriza kamera. Okweka feesi. Omwami ali Dubai. Wamulidde oli waka. Kati ate oli wano. Ligaali likulimu. Tutumire ku balala. Nga gw'okuba lowazze. Wenna onyinibadde. Tonasekako yadde. Wala ye yakuleese. Nga ffe tobyagala. Oyagala okuvaawo. Kyokka byanyumirwa. Byolaba ng'ebitanyuma. Byo bye bimusesa. Oyagala okumugamba. Munkooye nnenda. Naye ng'otya kuddamu. Nsooke genda. Tutumira abakazi. Abatudde wano eno. Nga mulina nnika. Ezigenda awutu. Nga wazigula okimanyi. Zino za awutingi. Ne mu ssaawa eno. Emu ogyambadde. Naye nga mbozeemu. Buuza bakyala. Ekibatambuza n'ensawo. Nga mutaddemu nnika. Muzikyusa budde ki? Lwaki mutambula nazo? Kati kano kalowoozo. Agenda eri mwenna. Obanga oli wano. Bw'okyanoonya disarayiti. Kyokka ng'akyakubuza. Teweemalako mirembe. Fe abakyamu weetuli. Ogira omeketaffe. Akalowoozo akalala. Okuwasa omukazi. Nga mulungi mu buliri. Nga ku feesi mubi nnyo. Si kintu kirungi. Buno alina byombi. Famire eba emuvuma. Bw'omwogerako ki? Nga kuwooza kimu. Temumanyi muntu oyo. Bamuvuma binnyo. Bw'owooza temutegeera muntu oyo. Akalowoozo akalala. Mwe abakazi abagamba. Bw'abasajja babi nnyo. Olufuna kye baagala. Nga badduka bagenda. Era nammwe mulimba. Bw'otegeera otya nti. Kyobadde kye nali njagala. Abamu twagala nsiko. Mujje mwesaayidde. Ate nammwe abagamba. Mwe abasajja abasinga. Baagala hit and run. Era nammwe mulimba. Ffe we hit and hit. Babaawo odduwa. Kati gwanoonya. Omusajja omuntu yenna. Kati gwanoonya. Omuntu yenna. Goberera ebintu bino. Ojja kuba bulungi. Abo abawala abo. Abagala obukooko. Buno obw'oku maaso. Babeera tebamatira. Ate tebatamirira. Tebagabana birabo. Poza ekirabo kimu. Kiri kye bashevinga. Ab'ebigere ebinene. Sayizi 12. Mugwemu ng'omanyi. Nti ne Valentine eddako. Ogenda kuba naye. Abo tebakyaba baaba. Abatalina mubina. Naddala nga baganda. Basiiyula omukka. Nga kuva munda ddala. Kugumba kwennyini. Ate beegaana nnyo. Ab'omubina omunene. Bo tebalina nnyo buzibu. Poza okulya ennyo. N'okulwa mu toyireeti. Enseera etabuse. Okwetega kungi. Okwetega kye ki? Kiri nnyo mu bakazi. Ayambala bulungi. Mu mmininga nnungi. Ne yeeteeka wali. Ng'alinda balenzi. Aba teyeetunda. Naye aba abaza. Agakazi geetegga. N'ebitaliimu makulu. Gaba gaagala kimu. Mutugwe mu gambu. Kati n'essaawa eno. Gali awo gaswamye.
empale y'obwosi sibaka balansi andawe yerabike wano waggulugulu ne wano maaso wano myumyulawo bwoti omukazi alabe waaka oba weeteze mwe bakazi mwe muyinza oluusi mulimba kyokka twanyizeemu si buli omuntu ateekwa okwetenga bannange oluusi musukka myaka 18 paka 23 bwodda mu kwetenga eyo ebeera yoosi olina kudduka bakunoonya lunoonya tolina kulabika nnyo kola bino osirike suna kaminiko wali n'obutiiti ku magulu tolenga bbeere nireke bisoomooze ofuneyo kattatu teeka ku bbeere wano otuula osirike bw'oba osomasoma mwana wuno myaka 25 okutuuka ku 3 oteekwa kwetega mu buli ngeri yonna oba otudde wano ng'oli mu myaka egyo nga tewali akugambyeko kira weeteteekanye oba kyusa n'ekifo okyuse n'ebyonywa gwe bw'oba osomola kyusaako n'engoye weetega ebyaddala kyansi okyakirina myaka 31 paka ku 35 ate gwe teweetega kyansi olina ntono wekola ekintu kimu ebiro byakutwayiza tayiza omuntu oyo mu ngeri yonna esoboka olaba yakukubye ng'ali ku ffe wano jangu ng'afuuwa okuwulinte naye bw'aba ali mmanga eri mabega eri ewali enzikiza genda omulumba eyo byeweetega temuli ogenda kwetega omale weetegulule nga tolina ng'okwasiza beera siriyasi myaka 35 okutuuka ku 4 bwe tolina kwetega tolina kutayiza oteekwa kuyigga ebya siriyasi kwefuna ne kalifoomu ow'okumabeere onyweza omuntu tateekwa kuddaka mwe na wano we tuli mwandibadde temujja muyigge muli wamu ne mulufula mugende okuyigga bwe kulema mwera okubba mu bbe ow'emyaka 4 tolina gwe weetegera tolina nagw'otayiza oteekwa kuyigga myaka 45 n'okudda waggulu ekyammwe kinenemu mwe mulina okuloga olaba omuntu awo kasita omwegomba ng'okubayo mu kyalo nti amannya ye gundi afaanana bw'ati ekyo nga kiwedde ate bw'oba osomola n'okuyoola ebigere muyoole muyonzi toyonoona buddewo kuba myaka 5 oba weetega mu busiiba atuve wano tugende ebintu ebyenjawulo tutwala tenti y'omufu kulumbe lwa exiwo tukyusa postmortem obutale bufuuka kansa tumukuumira omufu ne wataba amubikkula tusiba emizimu